agenda kubeerawo. Tomulaba ettwe lyange lyennyini. Ono kati ndi sure Dr.Mirundi atuuse. Tugenda kuba tukulindira. Gwosembyeyo okufuna interview yange. Sisembyeyo. Nkulinze wabweru. Nkulinze wabweru. Give me chance, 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 give me I know I'm blessed by favor. I never give up. I'll never give up, never. Never let you be better. I know I'm blessed by favor. Never give up. So I can do it better. Tubalamusizzaako mujebaleko gye mutuusaako engalo. Twagguse dda ku ddwaliro ekisubi ndowooza eddwaliro muliraba nze Tamale yazze dda. Nze weewulira otya? Mulamu. Alla kyasalawo. Mukama kyaleeta. Ffe twagala kyaleeta. Twagala kyokka kyokola ki? Kimutya. Bw'ogenda okulaba omulwadde. Genda n'ebintu ebyo. Kati kuno kulina eddwaliro tekuligwanika. Kweriri. Naye emirambo gye bateekamu giba gyavudde bweru. Be balemeddwa obwo. Be balemeddwa. Olabye omusawo atema omulanga nga gwalongoosa afudde. Gwosoose. Naye ati ensi gwe tekulaba nga bantu balala. Ensi tekulaba nga bantu balala. Waliwo ekyenjawulo ekirimu. Bino bye Buganda mwagisangawo. Mujjagirekawo. Oba bakabaka bali kasubi beebase. How can you compare living thing to non-living thing? Zembawulira. Buganda mwagisangawo mujjagirekawo. Obviously. Buganda is a non-living thing. The living ones will live it. Abanagisanga banagisanga. Ate bassekabaka bali kasubi bannannyiniyo. Abagita ffe twasanga we bali. Sensible person like me. Mwagisanga omujejjereka obvious. Abantu badde beeraliikiridde gwe n'abagambye enkya weeteekerateekera. Ne batya ne bagamba muzeeyi. Nakola lwaki tebangana atwale. But myamu natereka kamiliyoni. Nti family yange tesobola kunzijanja. Nengenda mbwama ku State House. Tebasobola kuleeta wano yadde ekikugu. Banja kuwaza. Mazima. If you pay my hospital bills, is it the most needed thing in my family? Are you going to feed me? Ekikumi. Tebasobola kireeta. No. Yes, they impoverished me. But you're tough. You're tough on State House. How? I wonder why. How? In a motoka, siyeteramu amafuta. Abo abasirikale nzimba allowance. State House enyamba ki? Mazima. 1.7. For the last 10 years, Museveni has not given me a coin. Bakusasira balya sente ne balya tebamba yadde coin. N'okukkiriza bansuffocating. Ziyamba ekaliye. Ate nga bankubira bwerere. One day when Museveni knows I was innocent, nankanyuka ku judge kubasuula embwa with 1.7 esalina kyezigula abaana bange tebasoke kati nze n'amabuge waffe tebayinza kuleeta babakuba amayinja ne badduka nti nnyaba afudde nga abaganda bamukuba ne bamumenya amagulu lwa Museveni mpagira Museveni tamuyambye yadde ekikumi baleetangayo amabugo ntubakuba ne badduka mpulira benje kumala kunkopa sente bwe balitegeera nti nabakolera emyaka 10 n'eki sikyukangako nti bandaze mu opposition no anti naffe kyetukwewuunya abalala bagenda ne bakyuka ne balya sente nedda ekyo tekiri basigala balya sente bwe bagoba awaka ogenda kupumira omusumaali atajja nabeewa
ono okomawa bagamba wasa omusajja omukazi oba musudani weebuuze bw'asinga alwala kugambye namusumaali genda wasa omusumaali ali mu refugee camp ajja kukolayo bannyina era endebe ya butte ejja kubeerawo nekutya y'omuceere abafuna era yes, a sensible woman cannot allow, cannot move from a home because of hostile. Ne wangamba olina mikwano gyo mingi mu government ne mu state house walekayo mikwano gyo. Maybe you can be furious with those abakola obubi, but there are so many friends. Bogamba tebazirese enkyate bajja kuyiika wano enkyate bagenda kuleeta sente nga ntandise okulaba nga mponye sente zibayiwa wano amakutiya n'amakutiya nze nakola ekintu population yakkiriza nti omwana oyo bamujogera bwereere omwana yabakolera ffenna tuli bakakafu nti ebbanga lye wakola n'eggwanga engeri gy'oliyambyemu era tukusabira njagala kusembayo na kino some message to your friends. Ate ekyokubiri nze siva mu ekisimu end kakati abo bonna bakusaasira baani ako ka kamiliyoni tekaliddamu kuyimba naye sente ze bakaweereza bazibbako kasitola bakasajja kabukedde embwa yabukedde kamiliyoni asabye nabbanja sente kibipange bupanzi era bagenda muwaako mmeka bagenda muliiramu singa siri mukambwe abo baseetera abusukondu singa bali wano balyoka bagattemu ezaabo temulinnyawo fe famire yaffe ngagga twasasudde eberefi emotoka njiguliramu amafuta bakola ekintu kimu kuteekako mipiira na service ku bye nabakolera ekyo kyendabawo ate kibayamba abantu abana abaserikale ne banda bane mmotoka olowooza bayinza okukkiriza nti bantulugunya bwe bati apaana era siina wa opposition gwe nsobola kutuula naye ekyo kituyita giving yettaaga talina kyakuwa naye oli mu bya gavumenti society is hoodwinked to believe nti balina kye bakuwa naye nabalabye ejjo bawe basooka kuteekamu condition mbu simanyi bwe bazimpa nva ewa mukozi emitwalo 37 mwe mwali mutuukiriza endagala tubabale tusasira baamuwa ate buchamani tayagala kuddayo twawulira akaaba looza bazifunanga apaana ate bw'owaaba ewa Museveni bakubira ddala n'otaddamu mulaba kasita bakubbako toliddayo kulaba Musasira twamulabe Masaka yagamba muzeeyi nga sikyakulaba nabagamye nti buchamani yagala kuddayo agenda kwetondera ani Bobi Wine mayinja bamuwa emmotoka ya miliyoni 6 tayisobola gitunda ya gavumenti bamuwa kaadi Kingi Simanyoni Kingi Mike we atasobola kuliisa mbwa 3 Ssaako emmotoka ya miliyoni 6 kana akavubuka akali kangegenyi na Loiso nakagulira Benz oba na Loiso yennyini sayina Benz kano kagisobole ate kagula nkadde Ze banga ne namala mu state house sirabanga bajozinga ba state house bakufuula kidoli kati babadde bakomyewo miliyoni 3 oba mitwalo 3 mukage ja dola ne miliyoni mumutazirira nange mubinimba ndibwe bakawana omuwala omutubu mukwano bwe mwali mbo line sajja abantu bayayana okyali jukireri lyani bali teka ko omusango ne balinoonya nekiduka nekijjayo pisto akati Museveni yakyakwa wali osimaya majambere waliwo line Ddala ndiyinako n'Oluganda baliyitaani esajja eryo yali mu M.i.S.O nerisulako mu M.i.S.O nga balinoonya naye kakati saawa ne baliga nti jangu tukuwa omulimu lyabasanga ku geeti neriduma naye nze nategeera abasajja bano nababeeramu emyaka 10 manyi obukuusa bwabwe ne Ssaako yabwe sagijja musee I don't have a loan they invoke those loans bakuteeka mu fix mongere ekidoli kyabwe bakiniemu kati tugenda mu 226 ebidoli babinoonya ebyokuniyamu bibabuze bakiteekemu nagisi fresh bano nabalabye badiye n'ebintu byabwe kambasabire Katonda nabalabye Uncle Sam yaweereza emitwalo gya dola 2 kagulire egondi kalugire naye yaleese munnaabwe ne bamugamba nti oba gwe olina n'emirundi tuviire emirundi tugenda muwa sente ze kalugire simuyina akubuza naye banazireeta anti Museveni yabawa 5 billion n'olugire akawala ako akagundi kakulinnya wano akastate house control kolo mirundi omutwale mu bank omuwe sente ze 5 billion mwaliwo yakakubira esimu nakaziremera mbu basubirako olunaku lwe balinda bako teriru naku lwe ndijja kubeegayirira kolagana yaggwawo
ebyo ebidoli bye munyamu ne bikomawo kati banoonya ebidoli ebya 226 bibuze bongere banimu bashiishe ebiba bijonga ba family enjavu oba nagende wasale omuntu nagenda ku mbaga ng'omwenge gwa bwerere n'avaayo nga tanywedde nagende wasale bano be basinza sale sente what have you identified that you didn't identify in me the 14 years I worked with you closely kyemulabye kati kiringa omusajja okulaba omukazi gwe yakuba n'ayonoona n'ajolonga namuga nti olina olubuto lw'abalongo luggyemu nkuwa sempeta nze mbagaza sente zange zokka era nalabye mukwano gwange lwaboogo ng'agamba even if you give that money tagenda kulekayo kutuvuma omwana bw'omuwa ebbeera asigala akaaba era bwayongera okukaba nga bamukuba kituufu ekyokubiri mwe kyemutamanyi you cannot move from one extreme end of politics nenkera ku makya nezira mu gavumenti ya Museveni ayo ino na following jenina ku social media evaporate once it evaporates yeka Museveni ategeera nti amanyi kakoze eki gakuwedde kakati obagwe kusaasira ogamba nti gavumenti yewawagira yawangula ate obula otya gyoyimbira otegeeza nti gavumenti yabba logically oba bwowagira gavumenti eyawangula ate obula otya abenaalimu ababeera ku kivulu kyo anti abantu mayinja nadduka ate kankubuulire mayinja yakola ensobi bamutumaddeyo wa Bobi Wine amukette mubuuze Bobi Wine message yajja ku simu ya Bobi Wine nga njiraba mayinja they have sent mayinja to spy on you aba government be baweereza Bobi Wine ki message bakolagana naye nnyo era kakati owulira kigwa leero mbw akomawo ate kiki ekyakigaana okugwa luli abagoma tebajja naye besigi olina mutwe ekiguno kati bamuwawagekamu babesije Bobi Wine bamuteekamu sente ngwejjinja mwiru yageze eki gwe n'otuma omwana we erinnya lya jjajjaawe yafa mwiru yagwa bamulijekitingakati balimba bagamba ne bapapa basooka kebera mu manya g'abali tinze John Papa 2 the second wabeerawo Papa John eyasooka naye tuyita kuddira mwiru luli ekyamuwanguza kiki si political asset ate atya ayinaki eno gyazze tebali balirize constituency gye bali kakati oyo naye talina magezi mu mutwe Bobi Wine luli tewafuumuula enfuufu yafuumuula what made you fail to convert your massive rallies into victory mwamubba kati ekinako engalo ezabba zivuddewo mwamubba kalungi era ye bwagenda ebweru agamba ne ku Twitter yateekako nti ebweru bamurecognizinga nga elected president byebyabeesiga ebyobusiru mbusoni ng'ate polisi erina okukuuma pulezidenti w'eggwanga bamuwa gundi bamuwa constitution amajene gamuwa bendera yaago as commander in chief besifu akola bya mama ne taata era obwamawulire bw'obwamonita bumukomezaawo abeere ku ngeri bamugambira luli tebaaliwo kati ate mufunyo kati besije mufunyo lumonde bwako natumukomyawo naye ali ne muganda wo Lukwago bali babiri ne muganda wo nga bayisa abamagezi Lukwago muleeta ne bakutuma abamagezi 5 mu Kampala meya mulamba Lukwago muleeta kale katubale 10 oleeta Lukwago mu 10 ekisooka oleeta Lukwago mu bagezi mu Kampala ne bakutuma abantu 10 n'otwala Lukwago meya omulamba ayina ki yali akoze eki awuze emisango gy'abeesiga ate kitya gwe meeya n'ogenda okunga abatembeeyi lwaki togana lwaki tolizayininga this is comedy mpulira tebalina magezi ngenda okuba beesige mubagirewo bali mu kuzannya mu strategy gye baliko mbumuhoozi bamulage nti Bobi Wine ne beesige bamusinza amaanyi waliwo kirimu Museveni akomewo Museveni akomewo ye tebamuwangula ate bamuga bulijja Bobi kulula tabbe strategy yabalimu enaalemu bebakomyawo Bobi Wine w'amaanyi nnyo beekase ne beesige and I can assure you Bobi Wine ne beesige tebasobola kukolagana basobola beesige ayina ki bagambye ku luno beesige ayina ki ayina ki beesige omuntu yakirayimingako nti yabawangula yagambanga nekibeerayo kakati abakkiriza abaana abatali baabwe etebawangudde kakati beesige talina kaalina lumonde bwako natumukomyawo ettafaali bwe likona tolizza mu kyoto yagwa beesige yaliko ekisiraani kye singa gundi yayitamu
singani singa Raila Odinga yayitamu yaligambye oba Nsikedi mutani we yayitamu naye gwe ne weesiba ku bantu wakayogereza omukazi emirundi 10 ng'akutwala emisinde era n'olekyo sejjembe eyo n'okomawo abakwata abeesigi abamuwadde ssente abakwata Bobi Wine saabagamba nti Bobi Wine baamugula nti awaabire mukozi naye nga b'omu gavumenti ne bakikola saabagamba nti abannuupu bakwata fayiro za bigundi ne baziguza ab'NRM nayita mufumbiro walina n'akatambi nga batunda waliwo ekye bakola wano M.i.S.O nga tekimanyi M.i.S.O yeetamanyi M.i.S.O yeewandiika lipooti ffe bavi naye muzeeyi olaba Besigye kano ke yawummulamu mumulinde ku luno oyo nze nayagadde nnyo kubeera akatambi nkayira nayagadde nnyo Kalugire ayinza buti Kalugire was arrogant no the only man who is arrogant who is hostile to me ye Lwabwogo why nti Lwabwogo ankubye emyaka 10 strategy ye yali mbi yamanyi lwaki ankuba wano ya identify nti nze bwe ngende ewantu minzani yewanika nkoledde balumba mukozi mukoledde banga ki we don't know each other akazera katono he only did what he did. He identified me na mpomulimu nanzija kujja kiti Museveni ko yankanyuka kasasiro nampa status nawulidde bagamba buli obukundi bwonna abugobye kati ye komanda yatandikirwako yasembayo muwozi bali bamukolera bonna nedda bamuyingiramu asigazizza nze kuba nze nakozi nze sikyuka bamuyingiramu waliwo simanyi mukozaane waliyo muhozi ami simanyi waliyo muhozi ami yakikola wa mu gavumenti Museveni agiwere tiyeriko ami gavumenti yennyini yakola muhozi ami ndi Museveni abiwere biveyo bagironchingira wabaga gundi oyo MP negwe negashumba be bagiro bano bayima berere bano bayima berere bano bayima berere anything in the infant stage must be tribal twagendanga mu nsiko nga Abaganda batula ku ttaka nga Banyankole be batusomesa political gundi nga bakamanda wano bwe bakuza amaje bafuna gundi but you must know Salimu Sale yagenda di Mozambique Lwejima yagenda di Mozambique simanyi but nyefunza bali baserikali ba police ne babuka ne gundi ne mugoye baloya bali qualify gwe ko basanze mu Luweero atasobola bonne enyota bagalaza politics babaga mu day ekimaka musomi wala bayoba twakube mundu ekatonga wano mundu yali erugoko wano goyinza kuba mundu ate nodda mu kirasi nga wali abafunyenga bote bagira jeno era nakugamba nti Bobi Wine bamulijisho linga ntasobola kufuuka president naye tebamukuba kuba mubirayiza kuba bamuwa okubaleta ababaka ba parliament and I predicted in my book Bobi Wine and the soul of grasshoppers ngenda kukibalaga nga Bobi Wine yakutte ekirangani ky'ensenene zimuddukako tebaali babe mpuuga yali buwe ampuga yali wa DP okimanyi nti gwe abasinga badduka eri mu constituency ya mpuuga enaali muti yasimba omuntu bozo tango do n'omutwego of all constituencies the constituency where mpuuga and Mbidde competed enaali muti yasimba omuntu express tango do yanyonyole tango do yinyonyole ono omwana muwala wa Hajjadi Boulevard kati aladdisiwa ekyotera oba laakayi gwe bakuba ennyo yeyegulira gomesi ye ya yero tuswala it was a strategy nti mpuuga ne gundi oyo Mbidde bayingire mu Bobi Wine bali baabwe Bobi Wine yabagoba nayono ne yesonsekamu mengo mpuuga gwe bakwatira mpuuga tayinza kuwoza kyabwenzi mu ggulu apana bamukwatira muloje ne muko omusajja namukubesa ekisambi ekova aligenda nayo mu ggulu ey'obwenzi mpuuga arakati ekigana kwesimba obwenzi birayo kwataganira ne mpuuga nayo muwo alido opportunity omwenzi bwatyo bwatambula no singa agenda ne baagala ebweru kiki kidizira muntu ayina liko ly'obwenzi ng'ayina n'enkovu yaayo nomukakati bwatambula ne baagala ebweru ebya polisi tebikwaragana na bwenzi era nabagamba omuntu bwamala okufinyisa okukwata nnyina aba tokyamwakanira bwenzi kituufu mpuuga mu Uganda yayina enkovu y'obwenzi bamubesa simgali ne muko omusajja mulungi Museveni atutta atumalawo weyagadde muka Museveni naye abantu babula ebyokwogera mpuuga wabula ebyokwogerako but what is important the constituency omwali mpuuga n'Embidde NRM did not sponsor candidates ekitegeeza bombi baali bani bona baali be bamu baabwe balina alimu
Bobi Wine lwaki teyabigwamu nga tasobola ate nakkiriza waliyo abato basobola okuteekawo mukudumugako ka bulooka olaba omusajja afuna 32 billion gwe nofuuka store keeper gwe n'omutwale wali emwanyi kasajja tekaswala kaddira kiroziro yise ekikadde ne kakireeta era kakitambuza kabbireko abantu ne mbagamba bannange bakitaffe emyaka gya 5 bakulya muteesa roziro yise tetutuuse ku levo kakijjayo mu museum naye mayiga bwalizaala omwana amufaana bajja muttanga muto ye tajja kubba ajja kusanga abaganda bagezi mayiga asanzire ebiganda ebimongwa n'abibbiramu yes naye kati mutabani we bajja mwasa omutwe gwe muzeeyi bw'oba onoonya okola mobilization kalinga ku byemmwanyi olondani anti kuki teweetaaga abantu balina bifongo oyo nina recording ya M.i.S.O ani yamulagira akyaze owunya eddolo yalya sente mmeka ampakanye mu bakatambi be mayiga oyo obutambi ngenda mu babutambi mufulirizo obutambi ngenda mu babufulirizo nabagambye nti oyo gundi Mandela ye yali fulani aponye byaponye ne babiteekamu ettaka nina akatambi baali nakasere w'omuntu omu nga bateesa ku eyo ddiiro ng'etabuse ne babuuza Mandela are you interested in this deal Mandela n'afuluma ebweru n'ayogera Olusomaali mubira Olusomaali lwe yayogera Mandela ng'ali bweru enakasere ebweru miso ekwata miso siyiso ffe tukukwatira bavi ebintu byano byonna byakwemoola akatambi ke nabagamba omulamuzi ne bakalugire n'oyo Museveni yakafunye bagambye oli yabadde agamba okuva lwe yatuwaabidde tetujja muwase was it condition mwe mwali mwagala okubba ebintu bya hamu byamu Museveni yakafunye alina kyagenda okukolawo ebintu bya Museveni era bikomaawo mbakube ebweru kati akosijja kakuba kuba kalugire yansanyidde nnyo ninda sente zange yes ate bakitegeera nti kati agenda mu ddwaliro omulwadde kakati kati omutegese nti ajazikiriza famire gyenvamu ya sente bwe banazireeta notazikwata tebasobola teri asobola kuleeta sente wa okujjako bafulendizi bange teri wa gavumenti okujjako mukwano gwange asobola kuleeta sente wa nobody should deceive you ladies and gentlemen that I need to clear my health bills here mwebajitira mutukiriyo linze mukiriya nze munzibiremu baseta usibanzibiremu oli agenda asayininge nti Mirundi twaziweereza mu era bw'ojja obabuuze kasa ogenda mu malwaliro ga gavumenti bakuleka ku oxygen nalwiso nalyokasasula biiru ennene bw'oba oyagala okufa genda mu malwaliro ga gavumenti agamba nenaako anago gaabwe ekikono kyabwe kasaba kuba kalifomu wano eri batandika osayininga nga basayininga bakateeka ku oxygen intensive care unit when you come in we shall evaluate all of those costs naye mubaddeyo mubadde muzi abadde mu magye eyo mulimu obubbi special advisor biki ebyo byotabiraba mulimu obubbi abadde olaba mbabazi yakugaa nti okujjako kuba abantu naye tugesiga ojja kulaba kikyeyamaani kya disitulikiti motoka zikizinze abasajja bazze kubala kitume era kati amadirisa abasajja bakyeyamaani abo ababbi batawunikira temuteeka mitayimbwa mu madirisa bijja kubuukanga mu biduke kitume ate kigenda okukomawo ng'era weebali abasikale tubaleseewo tugenze n'anaatwala anaafuka kyeyamaani aketenga nga kidduse balumbe kati ate ekyekampala oba ekyemasaka bwekidduka emisinde ne kiduma accounting team ekyemukono kiba kyatemye edda ekyeruwero kiba kyatemye edda awebifo weebiri ebyabantu abali kirini Uganda needs clean people because we have the money what is lacking is corruption tulinga omwana ayina enjoka ezannamimwa buli mu mbere gye bamuteekamu ne ziyirya takula tulinga abayiwa amazzi in a leaking tank amazzi tugateekamu ekipi ky'amabaati kiyoli Munyagwa yagambye kikuba okiteeka mu cemetery of seal obushemu okizungemu okizinge mu mabaati agalala gadduke who wants to waste money with the lawyers I see yes naye muntu mujja kuba babi Museveni tali bwati no yateesa corruption mu myezi 6 Uganda ejja kubeewola ne East Africa tekisoboka tokwata ku mubbi
kasita okwata ku mubbi n'omukuba amasasi atagala ng'ensalo n'ogikala emyezi 6 endulu nezivuga mu Kampala ate togaleetera pick-up oleeta kyabulamiti ng'omugwa gukisunza bwekiti ekibbi nti ekyo batutte kyani kiriko kadengu omugwa gukizunza gukize eno agabbi agalala ne gatema ag'omu finance ne gaduka ag'omu revenue ne gaduka senjoka za Namimwa ozijjamu mu myezi 6 yokka Uganda sente ziba zituuse mu bantu ffe tujja kubaawo omanyi how much money Museveni ezagabye teriyo government mu history ya Uganda yali etadde sente mu bantu if that money was reaching the population would be suffering from inflation naye Museveni buli kaseera tumuwulira mwasema state house anti biki anti corruption biki byo nga tebikola tebayina ate be bannaabwe abo binyini bannaabwe mazima beti kamya yetoka kuba kabanga akoli beti kamya yamba monitor has recovered 2.5 billion every day 2.5 billion obusajja obwombwaze nyini nabo wa 30 million nabo wachi kuba buli ku oxygen taina mulimu beti kamya tayina is a propaganda tool mpulira tewetaga na beti kamya andi uliriza reporters kola naye tewali azikeka mu kola no abo bateeka wongo okiriya linzi baba nekaduka era bamutya muhozi bamutya ate mbabuuliza kati bwe munamukanga ani anamukiriza mu analumba muhozi mu kalulu ngenda mu bakatambi bategeere kyamukubira buli omu alumba muhozi mu kalulu nja kumukuba akatambi ono technology agenda kuba wa technology buli kivayo okwogera nga nti kuba akatambi waliwo ekisajja genda obuuze ne ku ballot kwali genda obuuze gundi abali baganda tajja kuvaamu ku ballot kwali kitegule akawoza ejenkoko n'embuzi kino kinnalusanja ekiwoza embuzi eyalidde amalagala mu bigende bimuwaabire where is the case nalusanja era nga nalusanja bwagamba oyo loya wa CBS obuuza jambwa nga yalidde ebirenge by'omukatale toyina musango gwonna gwe yali awozeza kakati eyo hado yagibuuka twitiso kyaziraba moniti ekyamuwandikako batyo babatula akabukedde kakyamuwandikako kati okabatula anti eno projekiti si candidate projekiti eyabamwagala ate projekiti bwenakoma mu bbanga anafunamu ki kakati tulina bakandidate aba muhozi ne taatawe wetujja okusalawo na Bobi Wine ne Besigye abo bafu Bobi Wine yalagawa oyo yafa Besigye yalagawa oyo yafa Besigye yafa yakona chance yejja nkubuulira munamuwulira chance ejja abasabano bagundi baziko bakyasamba omupiira Ronaldinho yewetanga bwati ne bwati akyagusamba yavaamu Besigye generation ye yagenda you cannot deceive people twice kigwa leero mujja kumala baba mwabe masaka mujja muri bamukisha nnyo mugenda kumulaba nga adduka ajja kwitaano munye yaddukira mu Gomes ngero okoma olimba abantu kuli tosiyege mutabani wange Dr.Mirundi amazo katukulindirire Dr.Mirundi tugenda kubeerawo tomulaba etweri angeri yennyini ono kati ndishuwa Dr.Mirundi atuuse tugenda kuba tukulindirire gosembyeyo okufuna interview ya sisembyeyo nkulinze wabweru Never give up, never. Tomorrow will be better. I know I'm blessed by favor. Never give up. Otonda banoloza, seiza nononoza, onzikirize tabaza, ebiroto bizika. Give me chance, give me chance, yes. Give me chance, give me chance, yes. Give me chance, give me chance. Never give up, never. Tomorrow will be better. I know I'm blessed by favor. Never give up. Never give up, never. Tomorrow will be better. I know I'm blessed by favor. I never give up. I'll never give up, never. Never, never.
Chompima pima, chompima pima. Muchifananyi kya Katonda mwe natondebwa. Nambiza elanira. Amanyi, amanyi. You're my sisters from another mother. My brothers from another father. Give me chance, give me chance. Hey.